Mukyalo lwaleero ng'olya bikooli mukambwe tonyima ekinu. Ebinyeebwa nabirese n'omusekuzo n'engutegeka tulina okusekula. Kati tuli mu wiiki n'ennaku bbiri emabega sikakombako. Amazimu nkuba amabega nga tetusula bukunyako balakaki. Genda kugula ebbuzi lyange kazi boogaana ng'amazima nje otegeerere. Omusekuzo gwange guno nga ndaba gugeze nnyo ate nga gwa busungu. Nali nakoma giri emize gy'okusooberera ekiro nga weebase. Nenziba ekinu kyo maama n'okusekula n'ensekula nga towulira. Eky'omuzimu gwankutte n'enziramu okusoobera mukyala nze nkuswame. Ekinu kyo nkibbe bubbi wakiri nkikozeseemu nga mpulira nfanze. Kyamaze nviiri ku mutwe n'olutiko ne lumera nga nsanze wasibe. Nakato omusibira otya mu kabokisa katono n'ekikufulu okwo. Nekikitanya amazima nga katamu kabira nnyamuyita banyumye. Ne mmutuza ku bokisi mwe wasibiddwa wewuwo naye nga wa busungu. Yoga ndi kumufaliso n'ekituli kitunze mu katawo muliro omwo. Mwami biki ebyo by'oyogera nga mpulira ntiddemu simanyi kasooli. Bulijjo ne nzuukuka ku makya nga mpulira nkooye ng'onziba ekinu. Wangambye onswama ekiro nga nze neebasa amazima n'onziba ekinu ekyo. Kacyaggo madduga kikacyaga kusuza ng'otunula mwami beeramu. Kacyaliiko kakula katya kakata kukutako mwami beeramu ggwe. Nze kisinga okunnuma mukwano omwami ky'otamanyi kikunnyeetamu. Mu kusooka wali wayala nga tolina nawaka ne nkuyiyiza eddagala ne ndaba ng'otusse nnyo n'otabuka bw'otyo kati buli gw'olaba mu mukyala munnange nga mpuliro. Mwami biki ebyo byoyo. Vasi yetuze.